byonna bye mwayitamu ne bimukyayitamu tubasaasira nnyo. Mwafiirwa, abakyala bafiirwa abaami, abaami bafiirwa abakyala, abaana bafiirwa bakitaabwe, bamaama ne bataata bafiirwa abaana. Tubasaasira nnyo. Munnaffe ono mulabiriza ekifaananyi ekyo musaasire. Njala okusaasira ne famire ya muganda wange omugenzi Sseggirinya. Wange ebbanga lyamala mukomera ng'abonaabona ddwaliro nga tewali amufaako. Abamu abamulambula bamulambuza kufunayo kasente ka alawensi nga bwembajjukira, wala kufunayo kakamera kafaananyi naye. Yeno naye onkola ntya omuntu okusanga omulwadde ng'ali ku ccupa n'amusitula omukono yekwasa naye ekifaananyi. Eno yo nkola ntibiregeka. Tusaasira famire eyo kubanga namwe kati abaana ba Sseggirinya, maama we ne famire yonna tebannaba kuva mu kiyongero kyakubiibwako omwana wange oyo. Abavumirira Sseggirinya bakyala Omukama kyabavumira era enjuba n'omwezi bibalamu. Abatayagala abekukomera kubanga beewanyiza ekifo kye nabasanyukira mu kufa kwe nabo tubamanyi. Tusaasira famire eyongere okuvuma okwala kulamula kwa Katonda, naye n'abaasira Sseggirinya ne bamulemesa n'okufuna obujjanjabi mu bwangu. Ensi ebamanyi. Ku ssaawa eno abababikkirira basobole okuyisaawo ebyabwe nabo tubalaba ne famire tugisaasira. Njala kusaasira ne muto wange onalusobanyana Namulabye Joe ateeddwa mu kabuli nga ne gateeddwako omulimu gw'emmundu. Okusaasira biwayiseemu naye ne nkusaba nti omutwe ogusigaze okuba nga guliko ekizibu genda bagujjanjabe. Naye obusaasizi bwange olina nze ngeyakulambula emirundi emingi mu kkomera neyalwana ng'ofuna obujjanjabi. Omusajja mukulu bwange sibusobola kumuvaako okutegeera biwayitamu. N'olwekyo embeera ey'ekikubirizo ky'ebyobufuzi tesobola kunzijjako musajja mukulu wange, naye nja kusaasira busaasizi bw'omusajja wakwako. Era kusaasira Bannayuganda bonna abanoonya enkyukakyuka. Omuntu waffe oyo gwe tulinawo tukozeko ekisoboka okumuteeka ku mulamwa, naye ndowooza kaasoboke. Naye eyo gwe tulinawo bwatyo bwafaanana. Njala okubasaba okutagwa mu maanyi, naye okufuna okwebulirira tubeere amalirivu twanganga ekizibu kye tulina. Kimanyi abamuuli eyo mutya okubafuma nga mbabuulire ebikuba tebibongola mannyo yadde okutema olubale.